Rastas. Joli. Jendi tata. Oli bulungi? Ndi bulungi tata. Kota wansi. Kola bodi. Ye daddy. Jangu wano wenkulabira. Oli bulungi? Ndi bulungi tata. Kiki ky'osanze gy'olaze? Tata wano mu Wankakyo. Waliwo abagenyi. Bajja wano. Balaga nti. Bambadde bulungi nga ffeero. Lindako katono. Ye tata. Ky'ogamba mulimu ab'emitega nsowera. Bulungi nnyo tata. N'ababusuti mwebali. Bonna mwebali. Abe wange mukube engalabo tebatiisa tebasobola kumegga muntu kigo. Kaakati nze mbuuza. Ye tata. Mwaba abazze b'ogamba. Ye tata. Eno yennyini tata. Balina abakulembedde. Mwali tata. Kaakati bwaba mwali mukwate ku mukono omuleete. Mukwate ku mukono omuleete. Mukwate ku mukono omundeetere. Mukomi awo. Iwa bakasiru tutetenkanya navvuunula. Tuli basiimu bansuso kuba tuzze nyini mwatamanyi kuboola nganda. Mukulu nga yefu abatolobye empandiiso ne tulaga okujja mu ddumbizi ly'omudaaza lino mu Dimansiri. Abe wange mukube engalo olw'ebigambo byayogedde kubanga Mukama Katonda ntaasiza ababakuleeta kasiru. Ate tetuvudde kumpi wano. Tuvudde eri Oyam district. Kaakati mumbuulire. Ye mukulu. Mumulabyeko. Mukulu tumulabye. Ngamba ono eyawummula egy'abeene omutaka Kizito. Kuba naffe abazze tuli bakatoli kibe tuli. Gwe tuzze Kizito omuto nga tuli naye. Enkokola zitundde buuyayo. Mutaka Nkata amwetikidde. Mukulu ali ku mutala wa mutu. Akati bwe guba bwe gutyo bwe guli. Saagala tumale biseera ng'asusira nkoko binyeebwa nga ne bw'ogiweeyo ebikuta ebirya. Kaakati baleete. Omanya bumanya kyanywa. Mwanange bawa akayimba akabatwala. Mukolo yawe tukwatire irwatu ya tukwatire ekifo ewaffe. Oyo yabakwatira ekifo. Ye DDO. Ye DDO. Nekivuunulwa. Daily drinking officer. Mukama amulinnyisa amadaala. Gira mwagire naye tetubeera gyaba. Ani. Oweka moja. Kati kola booti. Katuli bubi. Uliriza. Ate tulinamu abafu. Bw'obanga bajjajjabo bakutuuza ne bakugamba nti endagiriza egwa na wabayomba. Tuuka tuteeke ate n'oluvannyuma tunaayesa. Abange, right now we're going inside. N'ebyo byabaddemu. Kale baleete wamma bampeera ejjijja. Wulira. Abava Oyam. Bwe tuba tujja mu bakulu ng'eyo abazadde be balina okulembera olutabaalo. So right now our parents are leading the team so that we can join you that side with oluzungu. Kabeere lutalo taliiwo wano. Nachava dana fe tuchikumenga zina imantya nesitenda saba sajja kabaka asani afuge obuganda bwo nafe nga tumwesiga nabwo kubalala twaze n'emyoga wanje mukulu yabadde eri n'azirekayo aitiyoni aitiyeri ng'omulamu
Mwana afaananye ffe n'akataga bukatazi. Linda katono. Kwegamba obadde oyagala bamuwa akatebe naye atuula eri mu mmwe. Mukulu. Baako wootukoma. Kuba akayimba abaana bange bagende. Wange ngamba mutabani ono ndeetera abaddako nabo bajje babuuze ku ono ate nteremba siibule. Abaana maaso ku lutimbe. Kwate baaso olwekyo. Oli kubeera obeesi bulungi mukulu kitujjayo tutudde. Dina katono. Wali yagala bagambe ndi mulwadde. Anti mukulu twagenza okubuuliriza. Tugenza okuyitaawo. Ne batugamba omwana omuwala ano mulwadde. Tugenza obuuza ekimuluma. Mbu bulungi. Koffe tujja bbula. Kale. Ate mwebaza si zange z'oli mugaga atudde eri. Mpulira. Zemba wabuwe. Gwolinga muti gw'amasannyalaze. I don't mind. Gugatambuza naye gusula mu nzikiza. Like that smile. Nawe gweyo kwata. Bw'otamuwa batoleese buzibu. Oyinza okufuluma geeti. Kati oli ayinza okubeera eri n'agamba omwana bamupanziriza gomesa ennene noyono. Tekwakuba yasikira nsika. Linda katono. Gwe banalowooza siiye. Naye mukulu tukwebaza. Obuzibu bwali bwa korona. Korona yatuuza waka abaana emyaka egi. Kati ogwolaba akulu okusi. Wasomera naddangira. Mulimbo twala abaana bange. Era teyandibadde mbi. The only difference is in Oyam, sunshine is too much. That's why people this side we thirsty. Manje tufulire yamu emusana mungi. Ennyonta ebaluma. Okay. Akakati olwokubanga wano enkuba etonnya buli lunaku fe amazzi si buzibu bwaffe. Tanka zonna zijjudde ne pipa zijjudde. Kati kangamba abaana babasenereyo ag'okunywa si wabyawo. Kugattanka. Wani? Kugatta. Obulungi obutagambika muko. Era tebanyabo. Musire mukyano banyabo. Banaye mwena mukulika amakubo. Abakyala bazze batudde ffe nga tuvuga makubo ge gatuwonye. Tusanyuse nnyo okubalaba. Tukulaba tekyetaaga kwogerera ekyo tukulaba. Abo nno b'olaba ye mukulu baana baffe wano. Tubalabye. Era saagala obeerenga owajuuzi agamba yagenda najja ne mbaleeta bwentyo. N'ambuuza taata konze wangi ne waswa Nalongo ya muzaala. Ne mugamba nti munnange Nalongo si ya muzaala bamuzaala wammwe. Era kati naawe oyinza okumbuuza nti mukulu abo nabo baana bo nti obasanzeewa. Kuba ate ogenze n'ogamba waswa Nalongo ya muzaala. Ne tugamba ebanga Uganda eri mu Uganda. Bukenya akola ki munene lwaki tagenda e Kenya? Mukulu Kenya agende Kenya. Buganda asigale wano Bukenya agende eri. Bano mbatwala. Mukulu kkiriza. Agenda kujja alondeyo omu. Naye tukizudde. Ndiki. Bonna agenza obbalaba. Nga future zaabwe entangaavu lire engalo eziva mu balaba. Kati balenzi mukole bwe muti. Namba mwe ba boys. Mutunule gye mwavudde. Bagenda. Kale nnyabo. Era nnyo nnyabo. Obulungi obutagambika. Move away, makubo ge gatukulise. Wow. Thank you. Oh, kiro. Kale abo nno baana bange bawala. Ye mukulu. Munjogera ennyango mbayita bimuli bya lujja. Tubira buli mugenyi ajja balina okujja n'abalabako. Kale kkiriza ate mbazzeeyo mu tterekero kubanga abo mbasibira mu dduloowa. Baana bange mugolokoke muteremuddeyo. Mukulu nga ebadde mu ddoloowa yaabwe. Iye. Just here. Igwe. I've seen my Ogi. Igwe. Huwa. We are together in Minakulu Girls School. Mukulu. Mukulu. Kati bw'otulaba kama tutuyita ki? Mukulu nedda. Gemba gamba ge mazima. Oli mukazi oba oli musajja bw'oyambadde kanzu giyita kitiiti? Mukulu no Ogi wange okuva Minakulu Girls. Ze nalinga mbavuga mu baasi. Nabayitanga nanti Munedda muwe. Soko mumpere pasono. Mumpere pasono. Mukulu siri mukwana.
Watoba wetololo oyite eno oyite eri. Mukulu mwate simanyi nange ndaliyo. Siri mukwana ni mukwogera mazima. Obana owaye ebirabo wate munaye tunagamba kife gye tutaali. Mama high five. Long time. Oyo kaso. Insi wadde gwe. Amakwata. Gwe ng'obuze. Mami wali atya. Gambe naffe tujja. Okyatunange watuliranga eddala mu high school. Abalala onoobawa oli wadde mbu batwala ku nkuluma loodi fedde tubamanyi. Kwana tugana naze kwana mukulu kateeka nnungi eno bweti bwe kubanga bwe gutyo bwe guli wulira bino bikulu nnyo otyo nakutegeezezza nti we muzze tuli baganda abeddira engabi bwe tubanga tuli baganda twatuuzibwa otyo jjajjaffe yatutuuza ku kyoto n'atulambika mu bino wammanga n'atugamba nti mu nju temuli kkubo kituufu buli akyala abeera mugenyi ayanirizibwa era n'alamusibwa ffe nno tutuukiriza empisa n'obulombolombo bwa bajjajjaffe tebaakoma okwo bayongerako baliwo bajjajjaffe nti omugenyi abeera mugeyi bw'ajja mwanirize muwa akadde katono afune ebitono eby'okugeyaako musiibule naye nga sinna kusiibula golokoka. Get ready, we going. Ali e Uganda agamba nti Kampala, owe Kenya n'agamba nti Nairobi, bwe kituuka ku Sudaani n'agamba nti Khartoum, kati ate olwo bwe kigwa ku Senegal n'agamba Dhaka. Nabange mujja waggulu kati wano bwe muba we mwavudde we muba musigala ate bamwagala kuddaka kati nze mbakolere muba tulabire kyekituleese kyekirabu Katonda kyawaffe abantu wulira okwagalana kyokka kyekitugatta kyekiraga nti Katonda akola mu lindako katono ono wamuwadde enguzi nti byoyagala okwogera biyitamu ye ngawedda nangira kwana namusanze enkola ye ng'etandise okumbuzaabuza mukulu wange kkiriza tukutegeeze nti weewaawo twagala okudda ewaka ng'era batulindiridde mpulira the two tables you sing here yes these are your fellow elders and when we are coming here they are the ones who are responsible and they are the ones still responsible to lead us, that brought us here. After them getting seated that side, mukulu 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 genda maaso gwate munna mukulu olwokuba bateredde awo it came from Minakulu Oyam district to Uganda Wakiso. And when we came from Oyam, we came to Uganda with some few reasons. See ensonga. Mukulu olwokuba gye twazze muli baganda sitabonabona luzunga wano n'oluganda baluwulira mukulu olwokuba gye twazze mu Buganda nze nabadde nakwanguyiriza ate muoleesa oyo nendowooza nti ogenda kwogera ffe naye tutegeera abatategeera luganda oli anaabavuunulira netumanya nti gye tuzze muli bampisa ate mwagunjula abaana kuba tubalabyeko abaana b'obulenzi nga basala mu lujja wano netugamba nti twayitidde ejjinja twamatumanyiyo tetugenda sigala ogulunga miti gy'amasannyalaze nti bagenda tuyisaako soliro tukalire mpulira ofukamye tuli maaso g'abakulu abe wange mubakubira engalo kubanga bannange mbadde naatera kujja kufukamira nti bana bagenda okubatiza nze lwaki bandika mukulu kiriza nkutegeeze among us this side the people here clapping right now lindako katono ebyoluzungu obadde tobigaanyi ankano katoko enda nayogera olulango ono mpulira genda maaso kankogumire mukulu engalo zebakubidde eso among the people seeing this side we have our sisters we have our brothers we have your fellow elders but among our brothers we have the youngest one our brother Nick. He made 18 today
Era mukulu olw'okubanga omwana omulenzi ono Nick yawezezza emyaka 18 olwaleero. Ogambye ani? Nick. Nicholas. Nicole. Oyo gwe ngambako. Wulira kalulu! Mukulu olw'okwewezezza emyaka 18 wetu tugatte engalo muyimbira akayimba ak'amazaalibwa ne tugamba nti Happy birthday to you. Happy birthday, Nicholas. Happy birthday, dear Nick. Happy birthday to you. Omanyi, abavubuka buli mulembe baba n'ebigambo byabwe. Naye abavubuka b'omulembe guno balina ekigambo ekigambo nti tulumbiddwa. Amazima ga Katonda kuno kukyaza mugenyi n'akagaali g'osula mu muzigo. Mukulu nno mulumbiddwa. Kubanga oba okyatetenkanya w'olwosuza omugenyi n'ageraga nti n'akagaali kange nkalese wabweru n'obuuza nti kati ye mbikole ntya. Genda mu maaso. Ogamba mulumbiddwa mugenyi n'aggaali tulinayo n'ababandana. Nina Katonda nabo mwabaleese. Lwaki temutusidde? Batudde wabweru tunaatera obbayita. Kaligenda. Mukulu olw'okubanga mwana omulenzi wezezza emyaka 18 as our brother Nick was leaving, he was asleep. Then Nick started dreaming. Okulogota n'abakuyita batya mu luzungu. Ng'ekyo ky'oyogedde. He started logotaning. Mukulu yatandise okulogotana. Nick wedda ayogera ekigambo kimu kyokka. Gaalo. Gaalo. Oyo akulinaanye. Ali eri. Ono kamukujja atambula nande ku mugwa atalina nnyo makulu. Tutereere mu Katonda. Ono bavumula akanyanja k'okugoberera. Bunange ngenda kakyukire n'obweru. Nze wentudde waliwo ekinnya temusimba ngono nze kaasimba. Mukulu mwana omulenzi wadde yeebase n'atandika okulogota nti ki? Gaalo. Gaalo. Ne ŋŋamba mwannyinaze genda omuzuukusi biki ebyo byayogera si kirungi kwebaka ng'oyogera. Yagenza omuzuukusa yazuukusa ayogera ekigambo kimu lwanga Daffy yagogedde gonna bikola kyenkoze. Mukulu yagambye lwanga Daffy ne tumubuuza y'ani oyo oli mulenzi boy you've been dreaming about a girl ne tumubuuza who is lwanga Daffy n'atugamba kimu Buganda in Uganda Wakiso Street. Bwe tutuuka mukulu waliwo tukyamira tujja kuyita ku kereziya tukkirire. Bwe tunakkirira tujja kutuuka obufuunu. Bwe tunaatuuka tujja sangayo omusajja mukulu ajja okutwaniriza obulungi ennyo nga yali watwaniriza ffe nomukubire tumukubira mu ngalo. Yategeeza tunaatuuka tujja singa n'abataka Abasiraamu wenju basinyangako ngamba twolera ku salaamu nti assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalaamu wa rahmatullahi ta'ala. Bwe tunajja mujja beera bamugatta nti ne abooluganda Mukama yeebazibwe. Amiina nnyo. Mukulu nategeeza tunaatuuka mu ddumbiisi lyo baayogera bingi ne Daffy yamulagirira waneema. Namutwala nabga tunatuuka tukamaga ebigambo bimu singa sisenga yakabadde taata ntino ki singa si mukyala yandibadde taata. Mukulu netufundikira nga tugamba ekyatulese mu ddumbizo omukulu twazze okulaba kwoyo omulungi yasinga okututegeera wanenzi senga asengeko ensonga z'abaana abawala abazizza emyaka 18 mu lujja muno kalikola bwoti kiriwo golokoka bagambye omanyi bagamba nti ekikwanguyira nawe okyanguyira. Njagala okukakasa nti ffe bazzukulu ba Nsambi Buwanda tetubonyabonya bagenyi. Bwe tufunye abagenyi abalungi nga ggwe ne batubuulira ensonga yaabwe tugiyisa mu bwangu. Njagala okukakasa nti basenga b'abaana bonna weebali. Mukulu weebali wano wulira engalo bano zebakubye abalango bannange. Era njagala okukakasa ebigambo bino nti abamu baatudde eri ku ntandikwa abalala bali wakatikati abalala bali wano ku nkomerero. Beeranga munna buddu. Sinzira wooli isa amaaso osonge nti yuli ye yatulagirira. Kale wadde mukulu tetuli balango tulina mba ola tulina mba otunu naye newaffe kizira liirako otunu baali bategeeza otunula ewama kizira okukola ki? Ewaffe mukulu kizira okuyisa mu bantu abakulu amaaso n'okubasongamu kuba bw'eba nsujju n'ogisongamu envunda
abe wange mubakubira engalo muddeyo mutuule mukulu tuleyo tutuule mugende mutuule mukulu kogambye ekyo bwebanga ensonga ebalajanye yamwanyinanze mutani yali mu byuma kasuka oluyimba ondeetere basenga kotugambe tuleyo tutuule ekyo kigambire nnyo kisiikiro osanga mukatani ntalayo okutemba basi ntemba lolo okulala enjala ndala mu nkomo iwanta nazala lindako olwobadde oyimba mwana wange kuba oluyimba obandeete Senga twakabawa akabazirisa senga kakubya akambalo kano katumwa akamutta waje kano kakala kalaji kalaji eyo kale myufu lwakubaka lwomusirikale ali kumpi nandi bibagamba ndiki na omusirikale ali awo ate omusirikale yagoogere yabyoyogera byogere ebiki bwebyo bye byakuleese abyembadde ngenda okwogera naye sooka kumanya ndiki wemba siitiddeawo wali mpitawo ewalala ofulo obuuka kikomera tubireke banyiraze amuzinda lumugulina oba temugulina mukulu bakayina nsanyuse nnyo okubalaba banyiraze gwakakutte kakwatira eddala ate mwanyinaze amazima ga Katonda akusonyiye busonyiye obutafa nze nkubuulira mukulu k'omusonyiye badde ngenda kufa ebyaddala naffe katumukoleko emikulu lindako mwanyinaze ogaye nti bagenyibo bonna mulimu omuwa ensonga lindako katono kakati abalala bazonye ekintu bateera embwa lindako kambuuze kino nakyo naye kankibuuze mukamba oyagala kunga nti omugenyiwo muntu w'abantu kati nakino kyanokulira eddala oyo gwoyogerako mwanyinazi oyo gwoyogerako aliragikebo nti alagikako bakubire engalabe wange ate mukulu wange ono taliragikebo bulagikebo ali aniganebo taganika oyo kati obadde olina byogamba mwanyinazi bimugambe gasinnazaako tukoze obulungi obutagambika senga tweyanza nnyo tweyanza egi aka tutwaleyo senga akoze byetwagala senga byonna byogedde yebale nnyo yebale nnyo yebalege Katonda yebale etuli balungi tewali yakyamu otegedde otya baddugavu belwa mu badama ya mucere kasoli ne kawo jayo munnange senga tweyanza nnyo tweyanza ege senga kwata wano senga otukoze obulungi obutagambika kuba otukoze bulungi totukoze ng'omwana omulenzi oyo ebikola omwana omulenzi kyawula yagenda nagamba mubinkwase netubimuwa nebitagala n'abikuba mu kooti nebigaanayo kati embooka evuga obuzaamu amadisa ekirinya nesewanyana nesembola okuba kwensonga ozangwiza munange senga ewajja eminagulu erimu oyamu ojo balikwa kutwalira mu benzi kati tuba tukutwala mu benzi ate omukozi n'akomyawo prado netuyimiza prado nekuza mu prado nekiwuka tuba tutuuka tumalako minakulu tugenda okufuluma diswiri owahama najja netukyusa senga tegatugenda ku kisaawe waggulu ebintu byabyerabira kati oba otudde ku dashboard ojo ewumuza akatambalako wali eri niki yali avuga gwe ng'otudde wano dafini nga ali eri ewerabirawo akatambalako munnanga akatambalako kabula lindako oli ku lugero kikwate oba otugamba byaliyo mukolo ŋŋamba ono mwesibaleeko munnanga wakeerabira ne kabula omwana omulenzi oli gogenda okulaga abatakana batakasi yasuza ekiro kyonna nga awandiika tubuuza oyo bikolera tebaka ekya tugenda wala owandiika biki natugamba byonna byempandiika byasenga nabiwa mwanyinaffe abikuleetere bimu
asenga ffe weeyanza bwere totutumira nnyo tetulina nnyo makulu nga gaali eri gogenda obalaga ale singa ffe abaze tuli bakatuliki tugamba enfuufu mu nfuufu evu mu nfu ettaka mu ttaka ebbaasa mu kikondoolo natutegeeza byonna byemwayogerako nagala tunajjaana eno gwabalaga ono bategeeza ti buli kalungi konna temwasinya kali awo teweeyanza nsinga nayoja kuleta abalala wadaliyeri aye mukulu ffe tusobola n'okusula ukalonya nesenga biyenako bwe mubanga mwagala kusulawo mugolokoke twake mwanyerezi mpozi wagambye bamanyi We went as visitors. By the time we came back, we were born and we are children in this family. Muguru era kambategeze bwe tutuuse mu nnyumba eri babadde n'ekitabo ekinene ne babikkula lupapula ku lupapula nange n'ezigyayo ekyaffe ekyabalammo ne mbikkula lupapula ku lupapula tugenza okumaliriza buli kimu bali nga tetubalinaako Luganda tetubalinaako Luzungu kalubeera olulammo Niki awaddeyo omutwalo gwe bamusalira taata n'agukwata n'amusamira bw'amaze okuwaayo ababadde mu nnyumba bamaama ne bafuluma omukulu n'atukolako emikolo mukulu twagala okwebaza olw'enteekateeka kubanga ogenza okuva mu kasolya olese ssenga atwebugira naffe ne tutandika okumwejagira sengalo bano ze bongedde okukuba linda katono mulidde ku mmere iye okakasa tugiridde lwakuba kimu kyokka kye tutalidde eki empombo lwaki tetulidde ku mpombo ffe lwaki fe abalango tetulya mpombo okakasa tulya bibeera mu mpombo empombo ne tuzibalekera nammwe ne mukiriwa bazirya ffe ne tuziridde tulidde kakati ye aliwa aliwa gwe bazze naye andi kati yakye twali twagala mutuyambe mukoleki kiyinza okutugwako ekyatuguddeko enamavuuno kyabadde ki twagenza onoonya omuko nga tumulaba ng'alazeewo nga senga muzingidde mu ssaani kakati gwe lwawo onoomulira ayitabira mu lusuku mukulu olw'okuba ffenna tuweddeyo essaala tusabeemu yokka etya tuwere owere tetukyawere kale bira oluyimba olundeetera senga gyali sokoje mutewali kakati okulokola ebiseera yitana kuba uliremu nti gye tumutwala kababula ye kati ekyo tuyogera bakiyita ki mukulu mazima agalabika kuduula kulangira yogera mazima alaba omusana aligenda kaluulira bino ye mukulu
nagambye nti omwana omuwala gwe muzze okumbira obukojja bwe bwankima omutaka mugema ow'enkima bwe yasinziira ebbira n'ajjayo eminyolo n'agiteeka ku ŋŋoma ne muvaamu oluyimba oluga nti ssenyenku twokya ennyama mugema bw'afa kudda mulala ye nno ow'effumbe Walusimbi ebakka mu Busiro bwe yawulira omubala guli nga guvuga yalowooza nti ennyama eri ewa mugema mpitirivu n'afubutuka ebakka n'agenda ebbira atuuka eyo n'agamba mugema nti owaaye nzize kulya ku nnyama mugema n'amugamba nti wano tewali nnyama mbadde nkuba mubala Walusimbi yanyiiga nnyo nadda ebakka n'agamba nti nkole ekyokusasula omusajja ono n'anoonyereza n'azuula kiki mugema kyasinga okwagala namugamba nti mwenge naye we yatuula n'ayiiya n'akwata eŋŋoma n'agiteeka ku lusozi olunene ebakka n'ateekako eminyolo n'agamba nti galinnya ebakka basengejja basena banywa mugema yaleeta misinde ajje bakanye ku mwenge bwe yatuukawo Walusimbi n'amugamba nti walowozze tewali mwenge mama makamba buulire bino okuligida kwa leero nze mwoyo amutunuulidde akimukwase buli omu kyokutte gwe gwotunuddemu gw'oba okwasa buli gwotunuddemu gw'oba okwasa wamma okwala ng'okyuka ng'otunuuliza abali mu mugongo gwo oli asigaliddewo abange engalo siziwulidde tweyanziza tweyanzege mwebale nnyo kakati nno bwengoddawo ngodda ku buwangwa bwo ng'obuzanyirako owaaye kino ki munkulukiriza nkutegeese bwe twatuuse mu ddumbisi twaleese ekiggula luggi olw'okuba tuvudde mu kasolyako nga tukireseyo ddadde eyo njogeza ensonga zonna ezikwata ku mwana wange wano tuzogererawo
Omyawo Ogulu Tatu omulungi Linda ko katono Ono mukwano gwa Senga Mmemba ali Mwambiyasi Mugulu twagala okwetondera basenga ba Dafini tetwategedde twandisose batendeka nga wetubuukamu wamma senga twala boli omutwala eringi alina okugenda totankuula mbeera Alumbye oye! Alumbye oye! Awo tuba tulumya abayaaye. Wulira. Dinako. Aha. Bakulu. Dinako. Amukulu fe toyemba kima Alumbye bata. Nebirala bimugambe. Yes. Kale bwabaawo eyasudde essimu ya kika kya Samusanga weekebere bulungi. Definitely Linda soko yimirirawo. Omwana wangu owakamera mperezayo It's special to me here at Duffy. And I know for sure. You can just stop there. Just stop there. Duffy. Sikusuubira kukeera lunaku lumu odde wano ogambe dadi nze olulimi lwe babadde boogera bino. Omukazi gw'ofunye mulungi nnyo. Olaba ffe abalina ababi tutambula nabo. Kati omukazi buli wonoobeeranga mulaga abantu. Bw'ogenda mu supermarket ng'ogula by'ogula, ng'ofuna sukaali, ng'ofuna muceere, ng'ofuna omugaati, supermarket attendant gw'omugamba, she is my wife. Bw'ogenda mu katale ne bakuzeera ne bakubira emyera bago mpalita mutwalo
oba nkota bw'omala ogifuna ng'omugamba my wife Daphne ne okuba kufiirwa obasanze bakaaba olina ne basirika n'obagamba nga kitalo ono ye mukyala wange Daphne. Olina omutwalo tunagabana gawaddeyo mu nyumba kakati dawali eri wakati fobalage nti fe abalamu twegazanya. My daughter, can you stand up? I don't think she wants to go back. Bambikiriza ojja kuvaawo kubanga nibagamba kusaba luyimba ogamba sivaawo wano ambula mpolampola kinyabo ambula mpolampola singa tembadde bahali mumani badde bambejja okukakasa nti abefumbe bakowa obwavu batuma omwana omuwala omu yekka n'agenda n'azireeta ate talemwa nakku agenda n'azikuula n'azireeta mu kika kati ffe bwe twamanya nti mu nsi mulimu abazikuula abazipanga n'abazitega ne tugamba nti mukama bw'atuwa omwana mulungi nga Daphne ne tufuna booyinga oyo ng'amwagala tetuyinza mumuguza tumuwa wa bwereere Daphne yazireyo bamusibe akomewo tumubawe mu mutwale mutubeerere baddiini n'ekisa kikulu kutege muli mutuule kasita twabawadde entebe ngawoganye nti matwe omukago n'abefumbe ffe tetugenda kudinda nakwajja atukuule ffenna abalango ono ye Ola Nicholas tulinayo ate muganda waffe Obintu kati Obintu twamulese ebweru Ola Nicholas n'ayingira mukulu ekulabanga kwe kusiima ffe oli muganda waffe Obintu ate tuba ne Obintu abireeta oyo Obintu yabijja eri obireeta n'abirona n'abireeta mu ddiiro obitwala abawaka ne babyetwalira kale senga mwaleese bireete senga tebituuse singa yali embeera bwetyawo n'akayema ne kafuluma abakatulisinga bakakuba ebirabo byo tuleeta ngamba ebirabo byo batudde ebirabo byo okolo n'ebigenderako twebaza bwebaza basuuli banyama bagenyi baffe mwenna misa tuyimba nyimbi Father agenda kubuuza muko enkoko yo wagifuna ng'omuddamu iye bagimpeera nagirya dda tokibandaaza ekyokubiri kiba kizibuzibu naye olina okyetegekera ajja kubuuza muku ekanzu yo wagifuna fuba okulaba nga gyamba ne weetereeza n'omugamba iye era yeno mwenzi jidde amina.
Nigeria.